eno ye program gw'osalawo. Yenda kukwatange yakakufuna. Everybody. And girl goes up that Shake Muzata, ayomye na bagana. Birdman bafanam sagalam talo. Look up in the world, everybody them dago. Kanoka kusaka tabasa ziben sao. Some me go sadam, some me go dansal. Birdman bafanam sagalam talo. Look up in the world, everybody them dago. Kanoka kusaka tabasa ziben sao. Some me go sadam, some me go dansal. Mama chambuwe na mlembe go bachijana. Like Maljuana never chijana. Nabalaganya abana be Uganda njapa go bagwira wano obutabakyamya kama tambule muguro mlembe kwa bakyala like sex steps nabakyala kati Uganda lutonda ne Bulaya Shake Muzata ayomye nabaganda sikapya nyo sese bakukwana tomugana mubambamba Bulaya simalaya akulage kiri Bulaya anti mululukana nyo kubye Bulaya nakama chambuwe na mlembe kwa bachijana like Maljuana never chijana nabalaganya abana be Uganda njamba kubagwira wano obutabakyamya Birdman bafanam sagalam talo. Look up in the world, everybody them dago. Kanoka kusaka tabasa ziben sao. Some me go sadam, some me go dansal. Birdman bafanam sagalam talo. Look up in the world, everybody them dago. Kanoka kusaka tabasa ziben sao. Some me go sadam, some me go dansal. Some me go sadam kanto. Some me go sadam kontolam. Like a kankuba anti yemwa urem. Everybody of them atam piaulam. Some me go sadam raga wenkuba matambulanto. Endongonze njitula muntyom sobudakana kali nagamutambulanto. Bana bebuza bafana yabawandi wawana. I'm the reason. Ali kubukende TV ku program gwosalawo njagala kubuzaako mukwano gwange ogambo tya yona josinzide okubanga otulaba bamuyise Fifi the Queen nyongero kwebaza webalo kubera kubukende TV webalo twekumirako okola kyamaanyi okubanga otulaba tugenda kubeera nga twaniriza omutuukirivu essaawa yonna tosanye kubanga ova kubukende TV ogenda kubanga buli kimu okiraba naye olunaku olwaleero mu program gwosalawo ngenda kuleetera omuntu atubuuzeeko omuntu nga tannaba kutubuuzaako waliwo akayimba Kajoze Chameleone kagamba ebyensibe tumalira mu bwerere gofitino mufitinira bwerere akayimba kabanyumire nkomewo awali kubukende TV program gosalawo mbalete nani atubuza ko lunaku olwaleero Mr. Fifi the Queen wana kubukende TV Somebody could have hit ya. Somebody could have hit ya. Chameleone murder case Nesonga jendese Saba matugo tule owulire Sajja mukulu ndeka nsomese Ayagala okunyumirwa nyumire Ombuuze kubuuze twanukule Owabawe ensonga twanjulule Kano si mawulire Si nsonga za bulimba mabulire Kano si matumire Tinatumye omubaka njababulire Eno duniya tumalira muwere Ofitino mufitinira were Neboyagala oyagalira were Obutonde twatonde bawere Timanyeno nawe tukolera were Yatuwa omukka gwe tusaga were Mukano kanyuma kakunyumira were Duniya ogivaamu were Abooluganda balemagana Lule mukibi mutwazi ne sebina Bayekera omunyi ne kalina Bwe bataxi batikka bana Kodoni wava munno kikolota Tebezeka nabo munange bentya Aseka kungulu munanga bujja But I leave them on chicha Eno duniya tumalira muwere Ofitino mufitinira were Neboyagala oyagalira were Mubutonde twatonde bawere Timanyeno nawe tukolera were Yatuwa omukka gwe tusaga were Mukano kanyuma kakunyumira were Duniya ogivaamu were Muba bangi musigansigo mufune simbite musuubira biro Osubira okukujuna bibali pepena nga bufuse tiro Oyita mukwano gwo jakwewunyanga ye mulabe wo Oyita besti wo jakutya nnyo nga ye wasti wo Bagamba muse yagende abalala bagamba asigale Ono se kitulege tutulege Oleka babaloga kabaloge Duniya misanvu biwanvu byetuyita mufena Eno duniya tumalira muwere Ofitino mufitinira were
bagamba muzeeyi agende abalala bagamba muzeeyi atasigale simanyi gwe kiki kyoyogera naye nze nsigala nkugamba kimu nti obululu tebutwawula bino byonna bigwawo oluvannyuma ne tusigala nga tuli kitole ne batulwanira abamu tebajja nakumanya nti we exist so funako limit mu bintu by'obululu oleme kuluzinga bulamu oleme kuluzinga masa papa ali mu kuba ja sawa yonna atulaba ku Bukedde TV je kwanga olaba papa okuva ku kisaawe nawona wanakyama Bukedde TV weri okulaba nga kutuusaako mu butuufu eno duniya tumalira mu bwerere nga baweereza mwena mikwano gyange abali kyemuyina okuba nga obeera sheeki oba sheeki bw'obeera musumba oba musumba bw'obeera maama oba maama nga baweereza ne mbagamba temukkiriza byansi tumalira mu bwerere sebo nsanyusa okulaba ku Bukedde TV kale nyabo amanya bakuyisaani amanya nze Bonnie Cross era ndi musajja muna Uganda wa wano mbadde siriwo for some time but I'm back in my country. Obaddewa? Mbaddeko South Africa, Bloemfontein, Free State. Nga ndi mbya music, mbitambuza mpola mpola. Neri obadde okola mu music? Mbadde music. Segwe yatugamba abave South Africa temuba basama mu babasawo. Si bonna actually, kuba nti engombe eriwo naye nga bana gye bali beekolera abasawo gye bali abazungu. Abasawo aba. Aneda abazungu abasomesa n'abakola emirimu gyabwe mpola mpola. Yeah. Ku Bukedde TV program gwasalawo okutumu kyatize olunaku lwero weddira chi amanya gage ekikangolesa ga stage yegwani. Nze Sekamwa Boniface era neddira mpeewo. Akabiro kayozi. Ono ekisakate ky'abakulu ky'abayimbi akiwonye aga stage ni wayita Bonnie Cross. Bonnie Cross. Yes. Wow. Oyimba music kikaki? Music gwenyimba ngatamu gospel netekamu inspirational music. Ekikulu music alimu amakulu era ayamba omuntu wa bulijjo. Okay, music gwoyimba. Yes. Wegomba dyo kutandika kuyimba. Kuva mu buto bwange nga nkyabira Nairobi nazaliwa Kenya. So kuva Nairobi mzee yangulira piano music yatandikira. So all my life. Ojo kubera Uganda nga bakuza twabirayo Keri then tukomawo wano. Erira mzee yakola. Exactly. So okomyewo. Enyebo. South Africa stroke omusawo omuzungu. Kati oyina videos mekanga omuntu? Videos nina ziringa 3 naye video zali zadda mbadde ate nvudde nnyo mu performinga nga nagenda kate mu kusomesa nga nsomesa nnyo. I've been teaching a lot of schools, music and a lot of countries. So I travel a lot. Teacher? Exactly. I'm a music tutor. Mbadde nsomesa naye omwaka guno nengamba teka nziremu reviving echa performance. Okay. So far oyina video nga? Nina video 3. Video 3 which is okay. Tutandike na luyimba ki mu nyimba zo? Nzatandike ddala ku nasokerako ddala lwebayita Black Man's Dream. Luyimba lu-inspiring nnyo kubanga nabalanya n'emikono bange abazungu naye nga abandaga bali bulungi ate nga abandaga ffe tulinga batalina mulamwa ne inspiration enkola n'oluyimba Black Man's Dream. So it's a true story? It's a very true story, yes, and very inspirational. Can you do me a cappella? The same song? Yeah, it goes like, it's a black man's dream to make this world a better place. A black man's dream. Now this one goes out to the black man in Africa, Asia and America. Jesus set us free. Jesus set us free. Yeah. It's a black man's dream, yo. It's a black man's dream. It's a black man's dream, yeah. Oh, I sing along. Riri bang bang bang, tingly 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 tingo. Hey, I. Riri bang bang bang, riri bang it for me one more time. Since the very first day he was born, only since suffering. And all the years that is full grown, life full of mysteries. What a bad way to start a living. Was it how it was predestined? For how long shall we keep this feeling? Or is some kind of a prophecy? This is a brother in a life, pleasant to live with thee. And when he looks his other side, is it a color history? Color history. Oh, it's a black man's dream to make this world a better place. A black man's dream to see Jehovah's shining face. A black man's dream. It's a black man's dream. It's a new year.
omala okola Black Mans ozaako luyimba ki? Neza kulimba lweta Senga. Nakula ne Senga wange. Senga mwanyina wa mzee. Senga Justin Nantume. Bamita Senga Nakiryowa Ana abere kirekawo. Akyaliyo. Asenga tukubuuzizaako. Olwokubya akayimba Senga kyava ku ki? Kati akayimba Senga ako bantu nagenda okulya Mariam Dagiro nafumya akayimba ka mama. Kati nkatunulira bwe tinenkalaba nengama hii niba mama ngaba bayimbye nnyo tirayimbye Senga. Kati neza akakemba kapita Senga nakolera ku Esomaawo Irubaga waliwo music school ne studio ate nali nkolongera ngasomesaawo. Waliwo mwebaza ki Senga yakola kinyi ekyo kinene kya? Senga yankuza, Senga nandabirira, Senga kuva ku mwaka gumu yandiko. Akuza nga mama waliwa? Mama nga jali Kenya naye ngoma ebintu bino okugamba mama wanzaala embeera teyali nnyo ya mulembe. Mama nandekera Senga, then Senga nakitwala mu maaso. Oluyimba lugamba lukinyimira mu kukola siyalo? Oluyimba lugamba nti njagala kukwebaza gwe Senga wange, njagala nkusiime nantalabika. Kana akayimba kako Senga kakukwebaza nakusiima olw'ebintu byonna byonkolera. Weebale nnyo Mukama kw'omukisa. Zikankusabira omukisa gwe mama eyakera nonzala nobonabona noyiya nobatisa mwati zembeewo nentula nenjavula nentambula wano ne wali enjiya byenimba bino nabiri lwakubakwe naye ndeso omulala eyakuyambako tebamuwana nnyo munyimba tebamwebazanga kwe songa byakola gyebiri yesenga wange njagala okukwebaza kwe Senga wange njagala kusiime natalabikalabika buli kimuli kyange musera wange onfudde ekyendi wagala nnyo. I love you like coffee and cream. You're my everything. You're always there for me. I wouldn't be right without you because you're pure and kind. Your goodness blows my mind. Okyalaba program gw'osalawo